Poliisi e Kinoni egombye obwala mu basajja basatu abateeberezebwa okuba nga baliko omuyindi gwe babbyeko obukadde bwa siringi za Uganda mukaaga akawungeezi k'eggulo. Obubbi buno bwabadde mu kabuga k'e Kinoni era kigambibwa nti abasajja bano babadde n'emmundu bbiri ze baakozesezza okutiisatiisa omuyindi. Bazze ne batega omuyindi awo nga ali mu kuleeta eddagala, nga bamaze kumusasula ssente ne bamuteeka kw'emmundu ne batwala ensawo y'essente. I was collecting money from drug shop. Two people, they have come with guns. They have rushed my money, even the phone. So even though they have beat me. Omu ku batuuze b'omu Kinoni agamba nti yalabye abasajja bano nga batadde omuyindi ku mudumu gw'emmundu, bw'atyo n'atemya ku banne ne batandika okubagoba. Kati bbuulu abadde alinawo waayimiridde n'aŋŋamba nti omuyindi wuli bamu, wabula tugobe pikipiki iri bagiriko abantu basatu. Ne ŋŋamba bbuulu tugende ne tugoba. Immediately we tumaze kufuna information, ne tubagoberera na n'abatuuze ab'omu Kinoni tawuni, tugenda mpaka mu kyonja Bukoto Road, abantu abo ne tubatangira. Wabula terwabadde luto kubanga kabadde kanyolagano kennyini okukwata abasajja bano. Poliisi bwebagobye n'abatuuze kati ne batuuka mu Lwakaddwali nga bawese bati okuva kukola asalaliko okukuba amasasi ate n'emmundu bbiri, emmundu ennene ne pisita entono. Ne batandika okukuba amasasi ne gagwa mu mmundu ennene, poliisi kwe kubafuza ne bakwata babadde ku bokisa. Oluvannyuma poliisi yabasinzizza amaanyi n'emmundu ze baabadde nazo ko ne pikipiki kwe babadde batambulira ne bikwatibwa nga kati biriko poliisi e Kinoni gye bikuumirwa. Omuyindi agamba nti zibadde miliyoni mukaaga.